aveyo yetonde mulekera okumanyira banna mawulire mu respecting banna mawulire bobo muwadde sente zo zimuwadde oyagala tazikujje mu nsawo simu bi omuntu wa musirusiru omutole tole ye muntu agaba n'omukono ogwa ddyo ogwa kono ne gumanya buli sawa ne batumanyira mutuogerako bubi bannange byatubogerako bibi ebiba keeping de mawulire kale tuberanga tukogerako bulungi bwerera ankalwe mba magala bilungi byali wachi mukola stunts because we can survive without them can they survive nga tetuliwo ani agala bakolera ebintu byabwe ebyekisisiru bye bakola ani agala bakumira ebyama byabwe ebyekisisiru bye babeeramu atogenda kummanyirirawo na fees zange tuition wange gwe nabonabonera oddawo mmanyire nga ggwe olumu muba na talenti kati bwe batebagenda tamuza federation nga ono bwavumanga kenzo bwe yeetonda ayita press conference yeetondere bannamawulire ate agenda nno bajjawo yerikodingire ku ssimu ye bannamawulire basobola okubeerawo watali muyimbi amuyimbi tasaba kubeerawo watali munnamawulire period gwe kirumya agenda ntu abaana bange mbalaamira sikusanga ngozi na kayiba kashiba kono olulyo lwange ojja kuba oluvudde mu nkulayiriranga nnyabo abennayibange simusanga nga akuba shiba ate bakati ne bwe mba ntambula ekidongo ne kimbitako ne kikuba shiba amatu nga teeka mu pamp kaana ako kalimu olulyo lwaba dictatorship buli mukwano gwange nga bamuyita shiba n'onsonyiwa nnaku kyayemu yeetonde ate yeetonde ku ssimu ye ndaba akaana kamuteeka mu kamera nja kawalana nako senakawe mampala n'omuntu gwe nninanye n'amwagala munaye muwalana gwamanyi nti bakuyita shiba ngaoli mukwano gwange sikulaba ngompereza message jja kublokingira bwereere.